nga sinnabagenda wala kansooke okulamya. Nze Kato Joseph Kakooza, nzaalibwa omwami Ssaalongo Ronald Kaweesi Tebiggwa, atudde ku mutala Kisaasi, n'omukyala Nalugoti Veneranda atudde ku mutala Kisaabwa Bukomansimbi mu Buddu. Ndi muzzukulu wa Katongole e Bulema, banneddira nti sivuka mu ssaza ly'e Buddu. Ku mukutu gwaffe ogwatuula tusome nga gutandikibwa omukulu munnakyalo Jeremaya. Omukutu guno ngufuniddeko ebirungi bingi, ngufunyeeko nguyigiddemu ebintu bingi mu lulimi lwange Oluganda, n'okunyumirwa obutabo obwawandiikibwa bajjajjaffe abaali abakugu mu lulimi ne mu kusengeka emboozi n'emiramwa egisobola okulambulula oba okukuza ffe bazzukulu baabwe. Tufuniddemu emikwano, abafuuse abooluganda ne bannyinaffe, bafuuse baganda baffe ne bannyinaffe. Naye Mukama atukwatireko, atuwe obulamu n'obusobozi, omukutu gwe tusobole okuwangaala n'okufuna abawuliriza abapya buli lukya oba abayizzi abapya buli lukya.